Kale nze Sonko Muhammad omwana ow'obulenzi Semakula ow'Olugave tusobodde okufuna omukisa olunaku olwaleero tusinkanye ku taata wa Semakula twagala okugerako entaata wa Semakula atubuulire obulamu abutambuza butya biri bitya mutabani aliwa tusanyusa okulaba mukulu obulamu bugamba butya lwaki bwe butyo era embeera si ya mulembe nga bwegiraba ki ekisinza okunyiga nga gugambye embeera si ya mulembe embeera ya mirimu sente tewali kale zerinnya lyange nze Sonko Muhammad gweriryo gwani nze Semakula Edward Sebo olina era Semakula mutabani era Edward naye mpozi ye Semakula Charles otera omuwulizaako abeereyo wa maama emmanga wajati Sebo okay Semakula yafunamu obuzibu buzibu ala maama Ajati yaŋŋamba nti bw'alina obulwadde mu gundi akasolo bw'aba afuka kakola ki kajja amasira nengezaako ofuna ku ddagala naye nenemerera olwansonga kuba sente tewali eddagala bakugamba lya mmeka eddagala tebambulya bbeeyi yaalyo naye waliwo linalinguzeeko lya 15,000 naŋŋamba ateredde era buli lwadajja nga mubuuza olikiriya nga ŋŋamba ye ndi bulungi sirina buzibu baŋŋamba nti deni bana bamaze omutayirira awajja kuba ajja tereera ne bamutayirira ne kati awo simanyi oba yatereera ennaku zino oba ennaku zino nga bbiri ndudde omulaba badde takyajja eno engulu datera kujja n'asanga awo nga atudde naŋŋamba taata bantumye sente zonna yakunoonyako gwe tomunoonyako okkirireko wansi ntera okukkirirayo eyo wansi naye ennaku zino engeri gyasoma mbadde sindudde okgendayoko abeera ku ssomero abadde abeera ku ssomero ng'agenda ku ssomero maama gyamuwandiiseeyo waggulu Ajati naye nga tasomako eri tasoma ennaku ezo abadde asoma abaana bomanyi baddamu ddi okusoma kuba banaadde bakaddayo obuzi baddamu mugwakubiri tebaddamu mugwakubiri obanga gugwakaawo makati baddayo ku ssomero ndi basoma abadde asoma akasente ka school fees owaayo kale nagula buguzi just bitabo nagulayo bitabo gaera bwokimanyi mama naŋŋamba noonye mpolampola sente benabafunye nga muwanga atwalayo ekyomwana tayinza kusoma nga teyo ka school fees tasoma oba ka school fees nga temukawadde newogula ebitabo bitaba yetaga yunifoomu ebitabo n'ebirala ebigendera kale ebyo babiŋŋamba era nange mbadde nteekanye okufuna ndabe obuzibu bwava wa Semakula okuba nti alumizibwa akasolo kavaamu amasiro nze nange simanyi sijja kulimba kuba namutwalako mu kyalo yali abeereyo mu kyalo kale senga we yagenda naye mu kyalo yeyajja eno kitegeera bweyajja eno n'agenda naye mu kyalo kati awo simanyi oba mu kyalo bamukugoba bamukolaki awo simanyi nange bwe nagenda mama sisita wange naŋŋamba omwana agenda naye Kampala bwoyina wasobola okubeera gira abeereyo kuba eno bamutulugunya bamukuba yakeera mu kiro okugenda kulima kukima mazzi abalala tebakola mirimu ogenda kulima kwegyo emyaka gye yali mu kyalo nga bamulimisa ali mu kyalo ab'eŋŋanda ab'eŋŋanda zange kale lwakuba nga tewaliyo taata ne maama tebaliyo eyo wali yange jjajja naye waliwo emboozi gyetwawuliddeko ya Semakula mina gye mwagendanga batugamba akabisi ko kakusingira embaga etanyumye oba lwo baamukubbako oba byali bitya Semakula ne babawa abakazi abamukwata bamutunuza mu mbuga ya sitaani bakazi bamukozesa nga akyali muto bwe twagendangayo twakomawo ffenna ewa twagendanga ffenna eyo mukasaamu nekibala bakigalawo nekalibu newendi wano mwenge sikyagunywa nabivaako dda senga mbadde nywa mwandisanze nga nywa bamama yagadde bagamba biki yamaama yatugambye tutusanze na mukulembeze tuli muno tutambulatambulamu n'abantu ngaera oba oyagadde okunyonyola obulungi Semakula omufuna baga Semakula oli owa vibe nga ngolyoka ofuna Semakula omutuufu obadde baguvaako wiiki singa mmeka emabega omwezi maze kumpi nooza myezi nga3 akyanganguka siri musiraamu naye nagule kawulesi kiki ekyakujja ku mwenge kale n'engeri y'akasimbi nako tekaliwo kale era nalaba nga sina kyefunamu mwenge kati Semakula omukyala gwali naye wansi Hajati amuyita atya ng'olina bw'omuyita nti
byaddala oba just muntu wakukyalo akuyambira ku mwana anyambirako ku mwana naye ensonga Ssemakula eno ogenda giko toyinza kunoonyayoko ku kasente ng'omusajja akyalina amanyi oba osobola okukola Ssemakula nolaba ng'afuna obujanja noonya akasente era bwe mba nkafunye era nkabatwalira nemba waako gemba nfunye nange nensigazaako kyogamba kipya nnyo mu matu go ekyokuba nti Ssemakula lw'abakyala abamu kabasanya gye buvuddeko emabega ekyo kipya mu matu gange mbadde sikimanyi sijja kulimba mazima kubanga endwadde eruma Ssemakula endwadde yakuba nti eyita mu bantu mu bikolwa ebyo ebyabakulu endwadde eruma Ssemakula kizibu nnyo kuba omwana n'aba ne siriimu kati yazalibwa na siriimu tewali kimusaze n'ebirala so endwadde emu oba gye bayita endwadde y'abazira oba nziku nti omuntu wafuka omusulo teguvaayo afuka masira kisonga gava mu bintu ebyo ekyo walayi mbadde sikimanyi sijja kulimba mukama wange so kyekirowoozebwa okuba nti Ssemakula ayinza obba yatuusibwako embeera bwetyo kuba era naye mwenyini bwonyumya nnyo obulungi ng'oyogedde naye ng'omwana ayina byajjukira bulungi nnyo n'agamba twalina mu bbaala twagenda ne maama kazi ne bantwala emmanju ne bannuuna susu ne bankola bwe bati naye noba nga gwe tobimanyi n'abinyumizako ffe ab'enze nemba nga simanya amazima olabika Ssemakula olwawo okumulaba ekyo walayi kubuulira amazima ze semambeera naye wano bulijjo buli lunaku ajja wano eno buli lwaggulo era naye atugamba atera okukulabako ajja eno buli kanaku maama wa Ssemakula ono aliwa mama wa Ssemakula oyo simanyi ali makuboge abeera eyo saidi zibanga yabeera bukasa naye newasula nsimanyiwo mwayawukana ngaebyo ebibaawo ebyabagalana ne mwawukanamu twayawukana dda era n'omwana oyo yamunsulira nga muto myaka 2 yasula musuule takomangako kuyenga maama alina obulumi anoonye ku mwana ayita mu buyisi muno n'atambula butambuzi n'agenda ne luli yayitako waneeno ne mugamba kati pulani ki n'aŋŋamba nja kujja ndaba omwana muleetere engoye nzeerabidde simanya ku mmeeza mbadde nzikutteko naye mbadde ndikubwamu nga mpapa wali babadde bandeetako nesobola kuzikola kikujja nazo naye mbw ajja kujja nazo yaŋŋambye bwajja kujja eno yaŋŋamba adde eno ku sande kati ate leero lwakutaano simulabye kuba najja sande eno awo simanyi mukulu Ssemakula omuto ebyaddala yeetaaga okuyambibwa n'ebyokwambala talina yeetaaga engoye yeetaaga ebyokulya yeetaaga okusoma yeetaaga bingi ogenda kikola otya ddala oba obuvunaanyizibwa bwolabika tobutuukiriza bulungi naye nga toyinza olwanalwana katist nsobola olwanalwanako ebimu nebinema ebimu bisobola okunemera naye ebimu byonsobola okufayita nabyo kati bwosulawo ewu nange era sina wensula kuba lwansonga kuba nenyumba gye nalindi bangubamu sina nsula mu mikwano nga kiki mazima ddala kuba oba ngaosula mu mikwano singa mikwano tegiibeewo ate abakwata aidandi disodala ebikyate nebakwata ate nebakutwala luzira luza tena tebitabuse ngaye tulaba oba osobola okukola abantu bakuba amatafaali wano abantu batembeeya balina emidaala gyepapati n'ebira ndaba nga amaanyi okyagayina ddala kiki mbeera wano era wenfuna omulimu nensindika welibalo nga waguza amatafaali bwe bityo waffe bikyatutabuddemu bidda tulyeyo wansi ne Ssemakula tukubamuko akaboozi naye simanyi ekyokola kiyinza kuba ki toyinza kukuŋŋanyayo kasente Ssemakula nasooka agenda nafuna bagiyita x-ray ne basooka bamukebeera wansi awo balabe naye ngaekikulu Ssemakula yakabasanyizibwa ate olunaku yakabasanyizibwa yali naawe era kunoonyako nga tugamba taata ono balina akasente ke baamuwa abakazi bali ne bakozesa omwana ebyambyo ale walayi ekyo sikimanyi nakimanya si bwatugambye teri akitugambye naye tulowoozezaamu kuba kyabanga kukyogende naye mu bbaala notalimuleka wakakubaako eyo omwana naliwo nze kaze naye nga sina gwenyinza mulekera nga sinaba mutwala eyo wajati mamaye nga mukusuulira agenda naye watudde wentuula ye ngera yemugulira kasoda nebafuna akabisigo wali nafuna akasoda nanywamu sowani emmere engeyo ngaatula nalya nawe nga tulya kweyeemu kale ndoza tujja kwongera okunoonyako tulabe ensonga zino nga bwezigenda otambula ine kyembadde nsaba mu bwangu onoonyeyo kaakasente bitono ndozanga 3 Ssemakula asooka agende bamukebere kubanga omwana ayinza okukeera ku makya bulwadde ne butabuka najjafiira ate olaba nti atembeera tebayamulembe olinayo abaana abalala naye omulala omuwala ye ali luddawo wali ewa mukulu w'esawo ewani ewa mukulu w'esawo sezaala wange gyabeera ewa sezaalawo yeye mukulu woono
kati ono ye musika so okolwane ku musika abeere wabe. Ngenda kikolako ngenda kungabo ngambe tewali buzibu. Ate simu toyina simu? Sina simu. Byonna ebyo byabula bali bansibye nga ndi luzira ebyo n'ebyo byabulira. Bakusiba nga ki? Mubisi gwe gwaleeta obuzibu? Twali tulwanira kino ekifo ne batukwata baali abalezi nga 6. Bakusibako ebbanga? Okay, bamaanya bakuba? Myezi namala yena. Okay. Kale kati soko yiyo oba byakwambala sooka abeewo. Tumulese nakati enjala gyali eyo mulumaalumamuko. Era kati nze ramadize bali mulindira wano ajja wano buli lwaggulo. Buli lwaggulo era ajja wano. Ne mumuwayo muwaddeko kasire kali mu nsawo n'agenda ne yeeyiiya. Kale tujja batwongera okunoonyako. Abazadde abali eyo ndowooza mulaba embeera nga bwe biretambula embeera y'abaana. Oluusi muno oba mwana n'omuleka n'asigala awo yekka. Mukulu naye wono naye yeeyiiya bibye. Naye nga bwe tuzze tubakubira omulanga abeera alaba eyo, mujje mubuuze ku mwana ono. Omuzzeemu amaanyi tulabe nga ate naye obulamu busobola okuba nga butambulira ddala bulungi. Nnyini yange nze Sonko Muhammad. Mpya subscribinga, kwata kadaawo twongere okulaba nga tukola emboozi endala ez'enjawulo nga tuli ffenna wamu. Assalamu alaikum.